Mwajima nambu mazimanda isitirimi yedda kwogera nano kalantini bannange nno ekyagenda ddala maaso obe neekumaddi banna kati omuntu bwakoze atya ngenda kukola kibanna naye nabwete tugenda kola tutya tulinayo magezi gonna nabatemi iya nabwetemi gwe nakadde kakuyiiya nabwetemi kukyalo kuno olinaku omusajja yenna yali akwanye nawe bino si byakunyiiga mbuulira tulina omusajja yenna yakwanye kukyalo kuno mpozi Lwanga yaneeyogerezaako Lwanga ono omulunzi otyo kiwedde kolaba oti jangu ozajja ali sawa zino tugende ffenna gwe nsookayo kiwedde nsookayo sabyasambyako otyo Mami Lwanga bulungi nabwete osibye otya njebale mukyalina n'ebyokukola ati tuli mu kalantayini ate mu kalantayini eno katulinde ku bisolo byaffe ngamba nkuyambeko nabwete bino tojja bisobola naye linajjanga nasanga nga toliiwo otyo mbakutte Lwanga kutte bulijjo oyagala mukazi wange bakuŋŋamba dda bulijjo oyagala mukazi wange era bulijjo baza kulinnya kagere tobako kyogera teweegaana tugenda kugombolola ate kolaki tobuuza musango tobako kyoyogera teweegaana kuterubana mpozi okuddiramu kwate ensawo yakaki ensawo y'omukyere nenkutera ettooke obimpi nze sina mmere gyenkuwa kuba sina kyenkoze tolina mmere kati tugenda wala nnyo nkolaba oti kati nfunayo ekiwago ky'ettooke nga kimu n'ebijanjalo nga kiro emu tukimale